Ah, mutu batambula ne muzeyi nasanga omwami nga mu France muzungu. Banayimirira mwe muzeyi anyumya wakulaba. Namubuuza osiibye otya ssebo? Namuzeyi bakisalu bidiruzu. Ee mujebale muva waggwe. Kusajanga atunula tatinira muzeyi byayogera. Kati omusajja n'ayogera muzungu. Muzeyi naga yeye. Kakati naye ategedde nti nga bwali omufalansa nange ndi Muganda kakati olulimi olutugatta luzungu kati nange ampa respect. Ne batandika okwogera mu luzungu. Nga muzeyi bana. Ekisembayo twali mu lutalo 1986 nga muzeyi abayeekera ba Museveni bayingira mu Kampala. Muzeyi yali yatugaana okusaawa awaka mu lutalo. Naye nga simanyi lwaki. Katuba tuli muli twekwese ne wajjawo omujaasa baali be baali batwala nga bavaako. N'atuuka mu compound bwati n'atunula. Nzanga yeebuuza oba bano mwe bali oba tebaliimu. Kati Muzeyi ng'alingiza nange ndi mabega amulaba. Kati essasi ne ligenda likuba Muzeyi n'agwa. Kati oli yali muli n'atunula nga tewali kavaawo. Kati bw'alingizaako ewa neighbor nga wo wasaawe walungi. N'amanya nti ewa neighbor gye bali ffe tulabika tetuliimu. Kati bw'agenda ewa neighbor n'amaliriza ng'agenze Muzeyi n'angamba olaba bwe nagudde kava. Naye nze nakimanya nti yadde yeekanzeemu. Naye nga yali agudde kava. N'olwekyo dadi tumwebaza nga famire. Atugulumiza, atuwadde bu story, atuwadde ebyokunyumyako, era ffe tuli basanyufu, era tumusabira nti Katonda kituufu amutwale, abatuufu wayo.